musabenga naye temukolima kankwenyiriri bbiri olekeraawo okukolima obaoliawo ekibadde kikukolimya nga butamanya bayibuli ate ekizibu we kiri abamu kummwe bayibuli zammwe mwazookya Bishop David Kiganda olunaku wetutandikira ekyo ekyawandiikibwa tukiggyewo leero najjidde mbyawane nazere bayibuli nene abali ku live basobola ogira banene enzibu naze kusomesa leero bayibuli yokka wenvaawo nga ŋŋenda Bishop Kiganda yayanukudde omusumba akolimira e Kampala omusumba ono adde akolima anti akolimye akolimidde atukolimidde ffe abamwogerako ani munange yabeerako gundi sutole simasanyalaza amasanyalaza agayina ali omu ali kavule banaye kati ono wa genereeta anti tulina omwogerako beezikirazikira kaakati yagenda n'asaba ennaku ezo essaala neetambula ku social media baffe bakalambale bakole ki ne tulugamba ani agenda otutaasa musajja nga atusabidde essaala enzibu naleeta ebyawandiikibwa ebirala Bishop ejjo yagambye abamu bayibuli zammwe mwazookya nga simanya ndi gwagamba bayibuli zammwe mwazookya naye kati ffe abalina bayibuli ddayo mu baluumi bannaye nakataaye baluumi 12:14 Bishop ejjo yayogedde ng'ayanukula musabirenga ababayiganya musabirenga temukolimanga yabagaye temukolimanga neffe twadda mulimba lwa pasita Bugembe ne Bobi Wine luliwa ewaabwe gye bawangaalira wamuwa oluyi amuddiza ŋŋumi nombusimanga bwakubnonyangero 22 lero najjidde mbya bayibuli nene saalongo naye buli omu ali mukumpeereza engero meka nonyangero 22 ekyo kyoyogedde nonyangero 22 lero najjama bayibuli nene bweti abali ekitabo ekitukuvu abali yali ebayibu zaabwe baazookya ngera 22 egambe yogeranga nti ndisasula obubi lindiriranga mukama naye anaakuwonya bwe mmaze okwanukula obadde obyanukula ebyo mbadde nzira muggwe abadde yogeza simanyi olibwa aba gwe nkumaze naawe tuli mu ghetto sebo ewaffe gye mpangaalira bwonjja kwongera ekyawandiikibwa ekirala nandyagadde yesu bwe yali afa yagamba basonyiwe kuba tebamanyi kyebakola naye nga bali eri bamukoze kibi andi kakati bw'oba musumba oba olipresentinga katonda naye kati bw'otandika okusaba essaala z'okukolima osaba essaala za kamulali essaala embi tetukutula era nabo bongeddeko ebyawandiikirwa nze nkugambye nakataide lero naze ne bayibuli n'abawuliriza baabo banyambye nako okusaasira n'amazima biwonya kabaka era okusaasira kwe kuwanirira entebe ye oyo tumumaze ani gwemumaze omusumba abadde akolimira e Kampala yesu bw'amala okwogera ku muti guno ne gukala omuti nikola gutya yali alina byasomesa ebiwerako number one yali asomesa amaanyi g'olulimi olulimi lulina obusobozi okwogera ekintu nekibaawo kyova olaba nga ffe abalokole wadde abasumba mutandise okukolima naye omugivudde sitayiro mu kibuga ffe abalokole naddala abalokole ab'endagaano empya tetukolima tetukola tutya okusinziira ku bayibuli tetukolima okusinziira ku bayibuli omulokole w'endagaano empya takola atya oyo si ye baluumi Barumi 24 agamba ati musabenga Barumi 12 ndowooza musabenga naye temukolanga mutya musabenga naye temukolima kankwenyiriri bbiri olekeraawo okukolima obaoliawo ekibadde kikukolimya nga butamanya bayibuli ate ekizibu we kiri abamu kummwe bayibuli zammwe mwazookya katulina bayamba buyambi mu linnya lya Yesu gamba nti musumba nyamba yoli eyo okakasa nkuyambe kale genda mu bayibuli yo nkuyigirize nti abalokole ab'endagaano empya tebamala gayasamya kamwa kaabwe ne bakolima genda mu bayibuli yo ndoza nakyo tukimalire ddala Baluumi agambye atya 12:24 Baluumi 12:24 agambye atya
muntere yoku screen na chotu chisomerumu kubaka timbade mugenda jipi kinganga version mugendi ya mkazo ya ndiobu wiku mulida anao nange ngenda mula gako mwee sajyo ya mkazo ya gara ukubabawa nange ngenda mula gako sinisome saya Bible yeyo Balumi 12:14 sorry Musabirenga baba yiganya aha Musabirenga mubasabirenga so temokolimanga ruddemo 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 ekibuga kyetaago duulira kibuga kibadde kitandise okukolima aha lutugambye Balumi 12:14 yes. Soma Musabirenga ababa yiganya aha mubasabirenga mubasabirenga so temokolimanga akongotta ku dobozi ngo kogera ati mubasabirenga temokolanga mutya kale kangungelo lulala kubanga Bible nga ndio bujulizo baba abantu ababiri obaba satu bukakatenga enjigiriza tujisimba kuchawandika wa chimu tujisimba kubyandika bebisuka ku chimu kadi nsomera ne Matayo 5:53 agamba But I say unto you, love your enemies. Matthew 5:44. But I say unto you, love your enemies. Bless those who curse you. Do good to those who hate you. And pray for those who spitefully use you and persecute you. Atoka tukuyongera ko kyomulokole ngomaze kutegeera ebyo. Ngambira ne ba kulina ndibye bado tani sokoli mabiveko tubisaziza mu linya lya Yesu. Aulide. Yesu gobo wenga rubango ya ulide. Yesu katunule